Papule z'engassi ziri mu kunoonyereza mukunoonyerezebwako zikyaddirira okwemulugunya okwali kulaga nti mulimu abapoliisi naddala abaali balina obuvunaanyizibwa okuyingiza rikodi mu sisitimu eno eya EPS okuba nti ezimu babadde tebaziyingizaamu kati nekiviirako okukontana mu rikodi ezaali mu sisitimu ya poliisi ne URA. So okutwaliza wamu okunoonyeza kugenda mu maaso ku tiketi 212561 ezitaye ezikontana ne rikodi eza URA era nga zivaamu obuwumbi obuteebereza okubeera busatu n'ekitundu. Nja kuba nfulumya alipoota naye nga Inspector General Police yataddewo akakiiko okuva mu bakesi bambega n'aba finance okwetegereza tickets zino 212561 n'okuzuula baani abalina akakwate ku kubulankanyizibwa kwa ssente ezo. Mu bimu ba auditor bye byafuluma baalaga nti abakozi abamu abaali bamaze ebbanga mu kitongole kya EPS bakyusibwe era ASP Nampima Farida n'aggibwayo n'aleetebwa mu ofiisi ya PRO wano ku kitebe ekikulu era ali wansi wa ofiisi yange mu kiseera kino. SP Ansasire Claire ne SP Auma abo nabo bakomezeddwawo ku kitebe ekikulu. Wekinaazuulwa nti balina akakwate ku bulankanyizibwa kwa ssente zino era alipoota eyo mujja kuba mugifuna.